Mutunze eggwanga lino Bobi Wine, mutisizza abaana b'abantu, n'olimba abantu ng'okimanyidde ddala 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 talina gy'otwala musajja. Abaana ne bafa, bayasini Kawuma ne bafa, baddani kyeyo ne twabaziika. Ono omwana Fulanke yali bodyguard wo gwe twaziika e Masaka nenkaba amaziga nga ndaba abaana baggwawo. Tulowooza tuli ku muntu, kumbe tuli ku mufere. Omufere kanzu, omufere suuti, ayambala amakanzu ekiro nayambala gomesi, omufere gomesi. Nze Bobi Wine wantama. The day got to know the truth, baali banzise Junior, bankuba wano mu kalulu. Nze nakuuma akalulu ka Bobi Wine emakindi on risk, naye nga buli wenfuluma ewaka taata wange akaaba amaziga aga Junior, bagenda kutta, bagenda kutta, kubanga gwe oli mubibi, gwe oli mwana wange. Gavumenti eno yeyaffe, towaana kyotamanyi. Waayita mmeka sajja bajja n'emmundu mu Mark X ya white awe nyini ku Church Road awo nga wakayisa church ya Pastor Kakandi jotobolera struggle. Mwe wetubanga twogera ku struggle, mwe musirike, temulina nakyemumanyi mmwe. Nze abasajja baali banzise, abasajja baali basatu nga bakutte emmundu, baali banzise. Nze banzitira omufere, omufere Bobi Wine. Ndowooza ndi na muntu bwe ŋŋenda emagere ng'ateekawo wali kyayina obunyeebwa. Abamerika bajja, Abamerika baliwo. Nze Bobi Wine wanimba Abamerika. Gwe ekisajja gwe, mbutulwane, Abamerika bagenda kujja. Where the Americans? Obufere obukujjudde eri Boston gyobeera ng'oli mu pork joint, olina bino ebinauganda ebitategeera byayina byona. These idiots who are in Massachusetts wasting people's time. Ayagala buyinza akyala Massachusetts, muliito Uganda gyembeera nga muli empombo, and you want to limit the whole country to little Uganda in Boston. Think we are stupid? Think we don't know? It's you who knows. Temutujjaako waya. Nze namala emyezi nga sirya, ndi ku kitanda, bankubye, bantadde ebyuma mannyo. I'm not eating. Kumba agafere gali erigoyi gateesa ne Museveni, naye twali basiru. I will never be, nze nalayira era nze ebyobufuzi nabivamu. I will never be used by any politician in my life. I learnt, ate kirungi nayiga ndi muto. I learnt when I'm young. Bobi Wine oli mufere. Tuli ku bitanda batukubye, bayasinika uma bafa, gwoli eriseba okutula ddiiru zo bw'ojjayo omusango mu kkooti, bwe bakuwa emmotoka ezitayitamu masasi, oguze gayaza meeting zatula nakakiri wa mukoddomiwo. Think we are idiots? Weefuula ategeera. The first traitor, omuli wenkwaliddemu generation, is you, Bobi Wine. It is you. Nga tonnaba na kutandika ku pointinga fingers, it should be you. Ugandans loved you. Musajja gwe Bobi Wine, abannayuganda bakwagala. Ugandans had hope, naye sente zikumazeemu Bobi Wine. Sente ziba ate sigweka family yo. Mwe mulaga amayumba, abaana bali mu struggle, tebalina tekibali. Mwe mulaga mayumba, mukoze embaga. Mwe struggle eyammwe yaggwa. Nga how can be that idiots? Is that a party? Is that a party, really? Musanga abasiru batudde bweru, they know nothing, befuula abategeera. Gwe lwaki abogerera struggle mwenna muli bweru? Why are you abroad? Wano network yabula, biri birumbuye kifubutuka mu mpuku ettake. Singa Musisi yakutta kisajja gwe, nze ne bwe ndibanga nfudde mu ddaame lyange, sajja ekyo kirumbuye mukittanga. Kisajja kibi. Nekijja ne propaganda. Museveni yavuddemu olubuto, bakadama temwambala kondomu, Museveni yataddemu obuto. You find educated people, educated, mbu balinda teacher. We should blame ourselves for what is happening in this country.